Mukama yeebazibwe. Yesu yeebazibwe. I know it is late. Naye tulina okubaako kye tukola newankubadde obudde bulabika nga obugenze. Mbaaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Mwebale kubeerawo. May God bless you. Teddy Kabatoro. You're welcome, Teddy. Tabi, Carol, Diana, baniriza nnyo mwebale kujja. In times ebitukwata biba bingi naye tewali kyandikibwa kinzizaamu maanyi nga kyandikibwa ekigamba nti mu ntaana teriyo mulimu gwe tulina kukolerayo. N'olwekyo buli kyonna kye tulina okukola tukikola tukyali balamu. N'olwekyo tubeerewo tukole nga Mukama akyatuwadde omukka ogw'okussa. Obudde bunaakya nga buweddemu nga tumanya nti buweddemu. Naye mbaaniriza nnyo mwebale kujja. Twagamba tukozeseeyo akaseera kaffe kano aka Bible moment nga tunuulirako ekigambo kino kye tuyita end times, ebiro eby'oluvannyuma, ebiro Bayibuli ebiyita ebiro ebisembayo, the last days. Awo gonna mannya agoogerebwa ku biro bye tulimu bagawa amannya ag'enjawulo. These are the end times. These are the last days. Somewhere muwandiisi yagamba it is the last hour. Yesaawa esembayo, akalimi nga katambula. So n'olwekyo ebiro eby'oluvannyuma bikulu okubisomako n'okumanya biki bye tusuubira okuzisinkana, kubanga the prophetic book, which is the Bible, has already prophesied about the days that we are in. N'olwekyo olw'okuba nti ennaku ze tulimu bye tulina okusisinkana byasongebwako, buvunaanyizibwa bwaffe okusoma we babyogererako, tuvuunule tuyinterpretinge ebiro n'ebiseera bye tulimu, oba tuvuunule obubonero obw'ebiro bye tulimu. So ndoza ntandike na kyawandiikibwa ki bingi ebyogera ku nnaku ez'oluvannyuma. Ebinaku zino ez'oluvannyuma ddoboozi erirabula naddala ffe abayitibwa ekkanisa, ddoboozi erirabula eri abantu bonna abayitibwa abantu ba Katonda. Waliwo eddoboozi eritulabula mu Timoseewo ekyokubiri, 2 Timothy chapter 3 verse 1. Katandikiraawo tujja kujja n'ebyandikibwa ebirala bingi. Tujja kubaako ebintu bye tunootinga nga tunuulira subject eno ey'ennaku ez'oluvannyuma ey'ebiro bye tulimu. Ebiro bye tulimu. Timoseewo ekyokubiri ti 2 Timothy chapter 3 verse 1. He says, but mark this. Kino kimarkinge, kino kitunuulire kyetegereze. But mark this. Kino kiteekeko essiira okyayilayitinge. Ebigambo oli wagamba nti kino kimarkinge, aba akugamba okyawule mu birala.
aba akugamba okiseeko ebirowoozo, aba akugamba okisiiga ekkala ey'enjawulo olw'amakulu gaakyo, olw'amakulu agakirimu. Kisiiga ekkala ey'enjawulo, kya identifying, kyawule mu birala, okiteeke wali. Agambye but mark this, there will be terrible times in the last days. Yana akozeseza ekigambo last days. Kino kikulu, kyawule mu byonna bye nkugamba, kino kiteekeko omwoyo, kitunuulire, kyetegereze. There will be terrible times in the last days. There will be terrible times in the last days. They will be terrible. Kigambo terrible kiba kitegeeza ebizibu. Ekintu ekiri terrible tekibeera kizibu buzibu, naye kiba kyakatyabaga, kiba kyakabenje, kiba kyantiisa, kiba kya bulumi, kiba kyabalagaze, kibaamu the concept of pain mu kyo. So kyavuta agamba but mark this, there will be terrible times in the last days. Kati lwakuba challenge y'ekkanisa ey'omulembe gwe tulimu ewoomerwa kugigamba bigambo ebigiwaana, ebigizaamu amaanyi, ebigiraga bwe bali ensi, bwe bagitwala, ekibuga bwe bakitwala, and so on. So ne twesanga ng'ebigambo nga bino ebikulu, omuwandiisi awandiise ekitabo kiramba, naye n'agamba nti naye kino kimaakinge, naye kino kiteekeko omwoyo. Abakristaayo n'abalokole b'omulembe guno bino tebaagala bissaako mwoyo, baagala tuteeka omwoyo ku nfuna ntya omulimu, ngaggawala ntya, bulamu butegeere buterera butya, nva ntya mu mbeera gye ndimu, which is not bad. Nakyo si kibi okumanya ebyo, naye na bino Bayibuli byegambye nti byakumaakingibwa, byakwetegereza, byakutunuulira n'eriiso ejjogi, byakutunuulira n'enkaliriza, then biba bikulu okutunuulira. Agambye but mark this, there will be terrible times in the last days. Ebimu bwe yali amenya ku characteristics ey'ebintu ebisangibwa mu nnaku zino eziyitibwa ez'oluvannyuma. Ekisooka, number 1, people will be lovers of themselves. Abantu bajja kuba beeyagala bokka. Lovers of themselves. So ekyo ng'okimaakinga, lovers of themselves, abeeyagala bokka, abeeyagala bokka abantu, which means nti ennaku ze tulimu ekintu kye bayita selfishness kigenda kukwata abantu omubabiro. Abantu bajja kuba nga beeyagala bokka, beeyagala bokka, they are selfish, beerowoozaako bokka. Omuntu akeera ku makya n'asengula ekyalo kiramba ateekewo faamu y'enteeze. Faamu y'enteeze, omuntu omusanga ng'ali bwomu naye ng'alina sikweya mayiro, sikweya mayiro ey'ettaka. Sikweya mayiro emu ebeeramu yiika 640, 640 acres ze zisangibwa mu sikweya mayiro emu. Naye ojja kusanga omuntu nga alina sikweya mayiro namba ng'omuntu oba alina 2 oba alina 3, ng'aliwo agirina Emitiyana, agirina Ehoima, ng'agirina Masaka. So people will be lovers of themselves. Abantu nga beeyagala bokka, bokka, ye kasita abeera nga kyayagala. Lovers of themselves. Ebyo tubimarkinge. Number 2, they will be lovers of money. Lovers of money. Bino babitubuulira, naffe ababuulira, bwe tuba tunaasobola okubafuna abantu b'omulembe guno, tulina okutuuka ku ddaala nga tulina bye baagala. They will be lovers of money. Kutuuka ekiseera ng'atalina ssente tasobola babuulira njiri, ng'atalina bikozesebwa. Enjiri newankubadde erokola, newankubadde etwala mu ggulu, olwaleero n'omala okwata akagoma n'oyimirira mu sitenseni
n'okakuba ng'ogamba ng'oyimba mujje mulokoke Yesu abayita mwenna, mujje mulokoke Yesu abayita mwenna. Abantu bakutunuulira ne bagazireka zakubye. Lwaki? Ne ku kkubo obukubo kati olwaleero abantu babuulira enjiri nga balina emizindaalo. Ku kkubo ku street balina emizindaalo, ejiri amplified, balina zi microphone. So mulembe ogulimu okwagala sente, lovers of money, lovers of money. Tetusobola na kubyekozaamu, naawe oba ogenda kumaliza bwekoza buno omulembe gulimu tagali w'okwagala sente, lovers of money. Bintu biri mu nnaku za luvannyuma naye babitulabula, tubyekuume bireme okutulya, bireme okututwala, bireme okutuyingira, bireme okutusensera. Agambye they will be lovers of money. Ebyo bibiri. Number 3, they will be boastful. Bajja kuba bantu abenyumiriza. Boastful. Abantu abali boastful baba bamalala, baba benyumiriza. Buli kakola ne yenyumiriza, buli kakola n'ayita ab'amawulire, buli kakola ne bamuteeka mu kamera, buli kakola yagabye sente egindi, yayambye gundi, yakoze bw'ati. They will be boastful. Nga benyumiriza, nga beewaana, nze ndi kino, omanyi nze ndi kino, nze nina sente nnyingi, omanyi nze nasoma, omanyi nze nina ebitiibwa, omanyi nze nva mu famire engagga. Okukwenyumiriza, boasting. Someone who boasts. Omanyi nze nina omukyala anyirira, omanyi nze nina abaana abalungi, abaana bange basomera gindi, omanyi ennyonyi nazikoowa. Boastful. Boastful. Ennaku ez'oluvannyuma zirimu ebintu ebyo Bayibuli byetugambye tulina okubyekuuma. Tugambye mu bimaakinge. Mu bimaakinge tebibayingiramu nga temutegedde. Biro bya luvannyuma. That is number 3. That was number 3. Number 4, they will be proud. Okwenyumiriza kirala naye ate n'okubeera n'amalala kirala. Someone who is proud. Muntu alina amalala. Tetagambwako nga alina amalala, nga n'omala ogamuwaatako agwawo, n'omuwaatako amalala agwawo. So byakumakinga malala galema okutukwata, kubanga Bayibuli egamba Katonda aziyiza ab'amalala. Ekiddako abantu b'omulembe guno ab'ennaku ez'oluvannyuma, they will be abusive. Bajja kuba bavumi. Ab'omulembe gwe tulimu bavumi, bavuma. Bakukwata ne bakuteeka ku social media, ne bakukolamu akabizi, ne bakukolamu akabwa, ne bakukolamu kakapa, ne bakukolamu kakatuuni, ne bakukolamu buli kantu konna. Bo bavumi. Kuvuma kuli ku level ya waggulu. Luli lwabeeranga lupapula lw'amawulire ng'atalulabye luba lumiiseeko, naye katulina social media. Ekyalo kya kuno, the global village, olugambo, entambula ku speed kwe lutambulira. Abantu bavuma bannaabwe. Guno gwe mulembe gwe tulabye ng'abasumba bavumagana, abatwala abantu mu ggulu nga baggyeeyo ebitala eby'ennimi zaabwe, nga gundi avuma gundi. Real abusing. Va ku by'okusaaga, va ku by'okujeregerera, naye okuvuma. Okukola ki? Okuvuma. Okuvuma. Ennaku ze tulimu z'abavumi. Ennaku ze tulimu z'abavumi. Real abusers. They will be abusive. Nga bavuma. Okuva ku mukulembeze bavuma, ne bavuma buli muntu. Bakabaka babavuma. N'omuleba abantu bavuma. N'omusango oli ng'awalabudde kabaka, amukunkumudde n'amuteeka wali, n'awalabula president n'amuteeka wali, ate kati bw'atuuka ku ba bulijjo n'amala eggobe mu kibya. Just abusive. Kati ate bwe kituuka mu kkanisa
nakibabuulirangamu ababeera ewala ennyo mweno yo Global Village kwe mubeera records z'ebivumo kweziri ogugolinga bugugolinzi a pastor who abused another pastor and you will get bajja kuwa videos oba ozaagala ku YouTube oba ozaagala mu media ki bajja zikuwa omwaka abasumba lwe bayombagana so mulembe gw'abavumi kade bwe guba gw'abavumi nga basumba bavumagana lwate endiga yiyi tulina n'omwaka endiga bwe zaakubagana emiggo endiga z'ekkanisa emu ne zirumbeka endiga z'ekkanisa endala ne zeekuba emiggo lwirumiggo kati siri ku bannaddiini njogera ku bapentekooti abajjudde omwoyo ab'ekkanisa ez'amaanyi ennene mu kibuga wakati e Kampala ne basisinkana ne bakubagana emiggo waliwo ennyombo wakati w'abasumba baabwe nnaku za luvannyuma nnaku zaaki za luvannyuma nnaku za luvannyuma nalaba okwo oba yali Norini yeyampeereza akavidiyo ak'omusumba abakkiriza bamugoba mu kkanisa bamala omugoba mu kkanisa ne bagisiba ne bagiggala nsoma n'aleeta ekibinja kye n'abakkiriza ne bajja n'ekibinja kyabwe emiggo ne giteba abantu ne bakubagana emiggo egigenda ewala oli n'afubutuka n'asamba omusumba mu kifuba nnaku za luvannyuma so mu nnaku zino ez'oluvannyuma batulabudde ebintu bino they will be abusive so we bakuvuma njagala kugamba toweeyisanga alabye ekyekivve teweeyisanga gwe bataalagula gwe teweeyisanga atasoma bayibuli mulembe gw'abavumi balimu abamu ng'amafuta gaabwe gatambuliraawo kuba savisi weetandikira kuba kuvuma musumba wo bw'avuma toyinza na kukyebeera kuvuma toyinza kukyebeera butavuma toyina bw'okyekuuma nkubuulira mazima mafuta gaba gajja kukwata then ekirala they will be disobedient to their parents mulembe gwa kujeemera bazadde disobedient to their parents abazadde abeera n'omwana ng'omwana bye yeekola tasobola restraininga mulembe gw'abaana kujeema therefore tulina okusala amagezi tulabe tugukulizaamu tutya abaana ennaku zino ez'oluvannyuma tuzikulizaamu tutya abaana ne bakula nga si bajeemu eri abazadde baabwe otherwise last days the children will be disobedient to their parents disobedient sina baana bokka takikootiza in fact wano ye tataddewo n'abaana agambye disobedient to their parents people will be disobedient to their parents whether spiritual parents or physical parents nga they are disobedient to their parents ekirala ungrateful abantu nga tebasiima abantu nga tebeebaza ungrateful nga tebasanyukira kintu kyonna nga tebeebaza kintu kyonna nga tebasiima kantu konna nga ne bw'okola ebikola biti ebitonya mooli nga tebasiima bw'okola obulungi be bakola obubi gwe mulembe gwe tulimu zennaku ze tulimu they will be unforgiving they will be ungrateful sajja tasiima mukazi we tasiima mwami we omwana tasiima taata tasiima baana be and the church like that even in the world in the market where we work people are ungrateful gwe mulembe guno bagutulagudde batushedingira bwe gufaanana bwe tubisisinkana tuleme kubeera nga abalabye ebyekivve ekirala guno mulembe they will be unholy abantu nga si batukuvu abantu bajja kuba batukuvu unholy generation atugambye guno omulembe ennaku ze tulimu ez'oluvannyuma abantu bajja kubeera without love
without love ng'ogyeko okubeera lovers of themselves bajja kubeera without love ng'abantu okwagala kwabaggwa mu kiwanga okwagala nga kwabaggwa mu mitima abaalina emitima nga baasigaza gatima ng'emitima gyabagejjako ne gifuuka gatima era abantu ne bagamba nti omuntu oyo alina ettima sajja oyo alina ettima mukazi oyo alina ettima abantu balina ettima oli asalawo okuzimba likalina n'alisonsekamu eriwagi n'alisonsekamu omwana wa munne abantu nga balina ettima they don't love they are without love okwagala bye bimu ku bintu ebyekkekwa mu nnaku zino ez'oluvannyuma mwe tuli okwagala omuntu akwagala ebyaddala okwagala omuntu okusanga omuntu akwagala ebyamazima okusanga omuntu ng'akwagala genuinely olabako ebere brotherly love ey'omu kkanisa nayo tekyaliwo tekyalabika efuuse yakkekwa okusanga ekkanisa erina true love okusanga omusumba ng'alina true love okusanga endiga ng'eyagala omusumba genuinely without any other motive byafuuse byakkekwa tebikyalabikalabika so lwaki we are in the last days buli ayagala lwa nsonga buli ayagala conditionally abaalinako kaabala abaalinako kagoba abaalinako kafuba okulaba ng'ayisaawo naye nga love eri unconditional the brotherly love gye tulina okuba nayo ng'abooluganda kyekibiriisi people are without love oluganda kubanga abatubye babadde ba luganda bajja mu linnya lya mukama bajja baatula bajja bagamba mukama yeebazibwe n'olowooza nti wa mukama n'akuyisa kulitalaba n'akukaabya amaziga g'okaaba eyakulagula ebyobulimba n'akutamisa bannabbi lwaki yakulagula ebyobulimba n'okkiriza n'okisalawo nti bannabbi bonna balimba n'olwekyo tulina okubeera nga tuli sensitive mu nnaku ze tulimu atugambye zino ennaku abantu bajja kuba without love ekirala abantu bajja kuba unforgiving abantu nga tebasonyiwa unforgiving okola omuntu ekintu naye okusonyiwa lutalo eggulu ligenda okukaluba abooluganda naye ng'ekiri lukalubiza kusonyiwa yesu yawanika ekintu ky'okusonyiwa n'akiwanika wala nnyo muyo eri Matayo 18 ekintu ky'okusonyiwa yakiwanika wala n'agamba omuntu bwe mutasonyiwa nammwe temujja kusonyibwa kitammwe ali mu ggulu obwe mutasonyiwa okusonyiwa n'agamba omuntu wakunyiiza emirundi 7 nga buli kiseera buli lwajja ng'akunyiiza wonna n'agamba sonyiwa mulimu abamu ku mmwe omwoyo omutukuvu akyesibyeko akiddiŋŋanye ng'asonga ku ekyo buli lw'obaako ky'osabira ng'akugamba sonyiwa ng'akubanja okusonyiwa so naye ebiro bye tulimu amayenga agafugiramu waves ezifugiramu they are waves of unforgiving oba unforgiving ng'abantu tebasonyiwa ng'abantu olwaliro omuntu ogenda abasumba nga tebasonyiwa endiga tezisonyiwa basumba baazo so unforgiving ekirala slanderous abantu abawaayiriza bannaabwe aboogera ebigambo ku bannaabwe ebitali bituufu ebyaswakaba ebitaliiko mutwe n'amagulu omuntu akujweteka ekigambo ng'ajweteseewo kijweteke nga si kituufu so slanderous oli akulimirira n'akulima empindi ku mugongo n'akukolokota n'akwonoona eri abantu n'ayonoona erinnya lyo n'ayonoona reputation yo n'akwonoona oli nga mukugu ng'ekyo kyakola nakuzaala luvannyuma slanderous mutu gayogera bubi
awaayiriza ayogera ebyobulimba nga bya bulimba from the very bottom of your heart okimanyi bya bulimba naye munaye olumu ogenda okusanga ng'abikwogeddeko ye munene abikwogeddeko yalina akazindaalo therefore onookola ki olina kumira kimire n'okisirikira ekyo n'ofa nakyo so sirandalaza aboogera ebyobulimba without self control naku za luvannyuma zirimu ebintu bino without self control nga tewali abantu nga tebakyeziyiza bafunye n'emitwe gy'enjiri egisomesa nga giraga tewali bwetaavu bwakubeera na self control nga lwaki neeziyiza oli akugamba nti bw'owulira kulya bya buli lwaki kubanga Yesu yakusiibira kubanga Yesu yakikkolera yagenda ku musaalaba yakimala yagenda ku musaalaba yakiggusa therefore there is no need for self control omubiri kyegukusaba kyoguwa bwe gukusaba mmere ng'oguwa bwe gukusaba amazzi ng'oguwa bwe gukusaba vitamiza ng'oguwa lwaki kubanga Yesu walokoka once saved is always saved mitwe gyanjiri giri mu bibuga mitwe gyanjiri giri mu makanisa walokoka wamala therefore ebisigadde kolanga bw'osanze weekolere nga bw'olabye kubanga walokoka kubanga ensigo ya Katonda eri mu ggwe therefore Katonda tali aweya ku biki byokola so wano wonna batugamba bintu ebiri mu nnaku ez'oluvannyuma without self control abantu tebeeziyiza self control kati self control kintu kikulu kyetaago mu lugendo lw'obulamu mu lugendo lw'obulokozi atugambye self control oli naakugamba nti kyonna kyowulira okukolakola bukozi lwaki kubanga mu ndagaano empya bwe tubeera mu kisa tewali bye batubanja kukola byonna baabitukolera kyonna Yesu yakimala ku musaalaba Golgotha aleluya amen amiina ne muzanguya naye agambye there will be people without self control ng'abantu tebeeziyiza ng'abantu tebeefuga then ekirala mu nnaku ezino ez'oluvannyuma brutal bino ebintu bino brutal kyeki bwe bukambwe ng'abantu balina obusungu ng'abantu bakambwe they will be brutal nga balina batwalira amateeka mu ngalo bakola mob justice bagaba corporal punishments very brutal omwana abba nnusu bisatu ne bamusonseka omukono mu kyoto n'omusonseka omukono mu kyoto oli ayogera ku mukulembeze oba ayogera ku muntu yenna gw'ayogeddeko ne bamusuula mu nkomyo vubuka ujuzi bamusibaawo yali ku WhatsApp boogerezeganya ne minisita musajja watusimanyi oba teyamanya nti minisita nayogerezeganya ne minisita ku WhatsApp minisita n'agamba yantyobodde ne bakwata ne baggalira so bulutu abantu nga bakambwe bantu bakanda kulaaja n'omwana w'abandi nga bantu bakambwe very brutal ekibira kyonna yakigula kikye bantu bakambwe tebagala kumanya akwata gwakutte n'ayoola n'aggalira yasalawo libali kugulira bantu babeera mu kulajana lwaki abantu bakambwe abooluganda mulembe gwe tuli mu nnaku za luvannyuma abantu bakambwe people will be brutal nga bali taafu ebyekisa nga abantu tebakyakola byakisa nga tewakyali asaasira biri bye twabeerangaawo buli omu naakwatibwako abantu ne beesonda emmere ku kyalo bawa atalina tebakyabikola ebya bulungi wansi tukolere wamu tebikyaliyo nnaku za luvannyuma people brutal
ulyagira natwala ennimiro z'abantu naleeta abantu ekiro ne batema ebitooke emusiri mulamba ne baguteeka ku ttaka oli naatema nasanyawo ennyumba y'omulala. They are brutal. Bakambwe bantu bakambwe oli bagamba nva mu maaso muzina ennaku ez'oluvannyuma tobuuza nga lwaki nkuviira. Their last days bino bye bidescribing ennaku ze tulimu. And certainly buno obunnabbi buli mu reality buli muku bwatuukirira dda. Bwe tutunuulira societies mwe tubeera buno obunnabbi bwatuukirira. Bwe tulaba abafagaani nga badduse ewaabwe nga bazze Uganda ensi ekambuwadde abantu bakambwe. Bw'osanga abasudaani abali mu kwetemaatema, bw'osanga abasomaaliya abalemereddwa ensi yaabwe nga n'abagibalemesa bannaabwe. People brutal. Abantu bakambwe abooluganda, abantu bakambwe, bantu bakambwe. Liyakeera ku makya naleeta bitugundi biki bimajegere ekkanisa n'agikuba ekigo kizimbe ekimazeewo ebbanga n'ebbanga nga mukambwe nnyo ne bakiteeka ku ttaka kooti n'ebiyingiramu. Ekyali ekizimbe bwaguuga kati bakuŋŋaanira mu kabaati. Kanyana zikyali awo. Bantu bakambwe ekigenda ewala. Abooluganda abantu bakambwe. Nnaku za luvanya people brutal. Too brutal. Bwakugamba nti vaawo ovaawo buvi. Bw'otavaawo gw'omanya ebinaddirira. Abantu bakambwe. Abooluganda abantu bakambwe ate bantu nga sisosodde. Endiga bw'etakambuwala musumba akambuwala. Basumba bakambwe. Sumba b'omulembe guno bakambwe. N'endiga z'omulembe guno sizakuniigiinirako. Abantu bakambwe. Yes, nga bw'ogambye ebijambiya kateebereza omuntu bw'agenda ku kyalo n'atemaatema abantu ne basuula n'ebiwandiiko tujja enkya mweteeketeeke ate ne babituukiriza. Tubirabyeko. Abaana ne babanya ne bababba, abakazi ne babatta. Abantu bakambwe. Bannaye abantu bakambwe. Babuulira mazima. Bwe buba bunnabbi tuli mu nnaku zaabwo. Tulabye ku bukambwe bw'abantu. Tulabye ku bukambwe bw'abantu. Abaana ne babakwatidde mu bikampeyini biki ne babateeka gye babatadde. Naye bagenda okudda ng'emigongo gifaanana byabwe. Abantu bakambwe. Nnaku za luvannyuma buno obunnabbi sinze nabwogera naye buno butugambye they will be brutal. Ekirala not lovers of the good. Bantu abatayagala birungi. Tebaagala bulungi, baagala bubi. Mawanga agamu g'okimanyi okwogera ku musiyazi guba musango gwa Nnagomola. Bakunoonya kuba kutyobola ddembe lya buntu. Nti ate okudda omuddugavu, okwata omuddugavu n'omukwata n'omutuga, okwo si kutyobola ddembe lya buntu. Ekyo tekuba kutyobola ddembe lya buntu. Bw'abeera nga mweru yassa omuddugavu tekuba kutyobola ddembe lya buntu. Naye okwogera nti tekikkirizibwa si kya Bwakatonda. Omuntu okulya ebisiyaga mbu olwo oba otyobodde eddembe ery'obuntu. So batugambye nti abange ennaku ze tulimu people will not be lovers of good. Bajja kuba baagala bubi nga tebaagala bulungi. Mu linnya ly'okuwa abantu eddembe lyabwe. Abantu mu kufuna eddembe lyabwe mbu kati balye ebisiyaga. Mukazi ayagala mukazi munne, musajja ayagala musajja munne. Nnaku za luvannyuma. Their last days. People don't love what is good. They love what is evil. Ekitakkirizibwa kyekikkirizibwa gye bali.
oli afa ebyobugagga bwe n'abirekera kapa ye, n'abirekera kapa, n'abirayiza endogoyi ye, n'abiteeka mu ddaame, n'abirekedde endogoyi ye. So nnaku za luvannyuma, they will not be lovers of good. They will not be lovers of good. People will be treacherous. They will be treacherous. Nnaku za luvannyuma, people will be, they will rush. Abantu bajja kuba bapakuka. They will be rushing. Nga bapapa, buli kimu bakola bapapa. Buli kye bakola bapakunkana, bakola bapapa. They are rushing. Amutute, amulabye leera mwasiza leera mu mazze. Era nga bwe banguwa nga bawasaŋŋana, bwe banguwa nga baawukana. Rush. Waliwo diiru wano, waliwo diiru, waliwo ekikutuka bya speedy. They are rushing. Jangu leeta kino kola boti neboti. Omanyi kituyitako ensi eri ku speed. Bino bye tugamba tulindire ku Mukama, tunoonye Katonda, tumulindirire. Mulembe gwe tulimu muzibu. Everything is on the rush. Buli kintu kyonna kiri ku speed. Buli kintu kyonna kiri ku speed ya kika kya waggulu. Rushing. Timunaye ne tusooke tusabireko ensonga eyo, twebuuzeeko Mukama, tuwulire Mukama kyagamba. There is no time for that. There is no time for that. Eyokudda mukola ki? Mukwebuuza Katonda. Byokudda musimanyi kulindirira Mukama. Ebyokudda simanyi kyaliko mu kusaba n'okusiiba. Omanyi Mukama tannanziramu. People don't have time for that. Ayagala akulabye leero, kiggwe leero. Lwakusisinkana, lwayagala akumanye. Lwakukwanye, lwayagala ofuuke mukyala we, lwayagala ofuuke omwagalwa bwe. Abantu beeyagalako bya lunaku olwo. Abantu obufumbo bwe tulowooza nti bwali badde, Bayibuli bwega nti bulina kuba bwalubeerera, bulina kuba nti okufa bwe kwawukanya abantu. Abantu bagamba nedda, bintu bya kupakuka, bintu bya speedy. It is in the contract. You make a contract. Muyingire mu contract, musayininge mangu. Ate mwekolobya genda mu kanisa, gende wa DC. Ndabeera obola katate mu kanisa muno naki bintu bya mangu genda mu bazadde, omala okusasula abazadde kiba kiwedde, genda ne mukazi weeka. Ebyo by'ekkanisa birwisa. Nnaku za luvannyuma abooluganda, era basanga babuulira, bakoze ebikoosi, bakoze ebikuukuulu, babuulira bintu bya kupakuka, buli kimu kya mangu. Oba beeyuna kinange simanyi kye beeyuna. Naye nnaku za luvannyuma, nnaku ze tulimu za luvannyuma. They are the last days. Ekirala bano mu nnaku ez'oluvannyuma, people will be conceited. Ye muntu okubeera ng'aliko ekyuma ekyokye, nti endowooza zaabwe zijja kubeera nga zikyamiziddwa. A conceited mind. Ng'endowooza yakyamizibwa. Ng'endowooza yakyama. Ng'omuntu omulaga ekintu ekituufu n'agamba nedda eyo ndowoozayo. Balina ttaamu eyo ndowoozayo. Buli lwogezaako mutereeza mu kituufu ng'agamba eyo ndowoozayo. Bakiyita orientation. Abaana baba orientinga bakyali bato, bakyali mu primary, babasomesa orientation of the different sexes. Orientation ne babasomesa conceited, nga ne bw'obuulira ekigambo nga tekikyabotola kuyingira mu mitima gyabwe, nga ne bwe bawulira njiri ng'emitima gyabwe tegikyayingira mazima ga kigambo kya Katonda. They are conceited. Minds zaabwe nga ziringa ezookye, enjokye n'ekyuma. Nnaku za luvannyuma,
mbu nako ez'oluvannyuma atugambye people will be lovers of pleasure rather than lovers of God. Abantu bajja singa okwagala amasanyu okusinga okwagala Katonda mu nnaku zino ez'oluvannyuma. Nnaku za kwagala masanyu, nkwagala masanyu. Nnaku ze tulimu za luvannyuma abalokole bagendako mu ndongo. Waliwo omukwano gwange omu yaŋŋamba njagala kukola kirabu y'abalokole kubanga ndaba abalokole bamiisinga amasanyu. Lovers of pleasure, lovers of pleasure. Tuwulira nga naffe twaligenzeeko ku biiki ne tweyambula ng'ensi bwe yeeyambula. Lovers of pleasure. Naffe twaligenzeeko mu kikeesa ne tudigida. Lovers of pleasure. Nnaku za luvannyuma. Lovers of pleasure. Lovers of pleasure. Kwagala amasanyu okusinga okwagala Katonda. Okwagala amasanyu. Ekkanisa kyeva efuuse ekidongo. Ekkanisa kyeva efuuse ekikiri. Omuziki gufuuse omuziki. Ate kaakano sike tuli mu lockdown. Mwe mulinde bwe zinadda. Zijja kudda n'amazina gali amakambwe, gali amazibu. Abaana nga benyoola ngani nga Jacks. Ne benyoola ne basiraidinga. Lovers of pleasure. Basumba ne batula wali mu kitiibwa kyabwe ky'abasumba. Bana ne baserengesa ebiwato nga be babyambusa. Ne babuuka ne benyoola ng'emisota. So nnaku za luvannyuma abooluganda, nnaku za luvannyuma bazina bwe bakuba ssama bwe babuuka mu bbanga. Lwaki? Nnaku za luvannyuma people will be lovers of pleasure than lovers of God. Tebafa ku kubeerayo oba kye bakola Katonda akisiima oba takisiima, but as long as it brings them pleasure. Omanyiza ekyo kye njagala. Temunaye omusajja omusiraamu ogw'oli mukkiriza ogw'oli walokoka gw'ogenda mu ggulu ekikuleeta mu kukwatagana mu bufumbo n'omuntu atambula ng'agenda mu geyeena kyekyaki? Lovers of pleasure. Nzoyo gwe njagala, oyo yankolera. Abalenzi b'ekkanisa babowa, abalokole babowa. Musumba abalenzi bammwe tebamanyi kwana. Lovers of pleasure. Lovers of pleasure. Than lovers of God. So, mulembe gwe tulimu, dennaku bw'obunnabbi obutuweereddwa, obw'ennaku ez'oluvannyuma. Actually, bw'oba oyagala prophetic message ey'omulembe gwe tulimu, ey'ebiro bye tulimu, ey'ekkanisa gye tulimu, Mukama yeebazibwa abooluganda. Obunnabbi bubuno. This is the true prophetic message for the church, for the days where we are. Olumu obunnabbi ogenda okulaba abantu nga babunoonya gye butali, naye bubuno obw'ebiro bye tulimu busangibwa wano babutuwadde. Tujja kubulaba bannabbi baffe ba Pawulo, ba Peetero, ba Yokaana baalagula ku nnaku ze tulimu. They are the prophets who spoke to us, telling us the kind of days we are going to go through, telling us of things we need to mark, telling us of things we need to watch. Bintu bye tulina okutunuulira okwegendereza. They will be lovers of pleasure rather than lovers of God. Another thing, there will be people having a form of godliness but deny its power. Nga balina endabika, nga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda, naye nga beegaana amaanyi ge. Bw'osanga omusevensidde nga enkwata gy'akwata sabbiiti, akulowoozesa nti ali ku Katonda ebyaddala.
enyiikira gy'anyiikira ng'alombojja amateeka 10, enyiikira gy'anyiikira ng'abuulira abatagakwata, ekulowoozesa nti akkiriza Katonda. Mbu naye they have a form of godliness but deny the power of God. Naye tebakkiriza maanyi ga Katonda. Bw'amala okukwata amateeka 10 ate n'akugamba nti omuntu talina kwogera mu nnimi. Mbu kubanga okwogera mu nnimi kujoboja. Mbu ebyo ebintu etugamba abantu okujjula omwoyo kyakoma luli ku Pentekooti, tekikyaliwo. Ebyamagero byali bya nnaku z'abatume, byakoma eyo, tebikyaliwo. Kabonero, they have a form of godliness but they deny the power of God. They have the Bible but they deny the power of God. They have the letter but they don't have the spirit. But in a form of godliness, bwegwenga wasanze faaza nga ayambadde anekedde, oyinza obutamuwa kitiibwa kya butukuvu. Ne bakutuma abatukuvu, oyinza obutamuleeta nga yambadde amagandula gamazeeko. They have a form of godliness. N'ababagoberera bawulira nga batukuvu. The people are convinced nti Papa ye Ssaabatukuvu w'ensi. Era amwogerako, olaba otya mu kamwa ka Ssaabatukuvu. Ekereziya w'Omukama omwogerako otya. Nzijukira ebiseera bye twali ku njiri ya Last Chance nga tubuulira enjiri ku madiini ag'enjawulo. Faaza omu n'avaayo mu ddoboozi lye n'atusomera noveena, bwe tujja okufa obubi, bwe tujja okuwunyeera, bwe tujja okukola tutya. N'ekiki, they have a form of godliness. Bw'omulaba yeewombeeka, bw'omulaba yeekuŋŋaanya bw'ati, ogamba nti Katonda ajjudde mu ye. Mukama yeebazibwe. So bannaye ennaku za luvannyuma, bannaye ennaku za kwegendereza, bannaye ennaku za kwagala Katonda, naye ekizibu ekizirimu amayengo gaazo. Amayengo gaazo, forces ezisangibwa mu nnaku zino ez'oluvannyuma zipuushinga the love of pleasure than the love of God. Zipuushinga having a form of godliness. Mubere bwe kuba kusaba, musabe essaala ey'okukkiriziganya, tekyetaagisa kuleekaana nnyo. Kikulu nammwe mukiyitiriza. Nkati ng'osiibira ki? Why would you fast? Yesu yasiiba nnaku 40 n'akimala. Having a form of godliness. Boogera ebintu nga biwulikika ng'ebiwooma, biwulikika mu matu nga biwooma, nga binyuma. Kanze nga tubonyeebonye, nga tubonebonedde mu kkanisa. Muntu kakyuseeko. Bayibuli egambye having a form of godliness but denying its power, having nothing to do with them. Have nothing, in fact this is what he says, have nothing to do with them. Nti abange ebiringanga ebyo byonna bye tumenye temubyesemberezanga, tebibasembereranga. Have nothing to do with them. Emize egyo gyonna, emize egyo gyonna nga bwe tugimenye, batugambye temugyesemberezanga. Temugyesemberezanga. Mbu wajja kuba abayigiriza bino nga bagamba they are the kind who worm their way into the homes and gain control over weak-willed women who are loaded down with sin and are swayed by all kinds of evil desires, always learning but never able to acknowledge the truth. Just as Jannes and Jambres opposed Moses
So also these men oppose the truth. Men of depraved minds, who as far as the faith is concerned are rejected. But they will not get very far, because as in the case of those men, their folly will be clear to everyone. Abooluganda batugambye ebintu ebyo tetubyesembereza. Buno bwe bunnabbi obw'ebiro bye tulimu, nnaku za luvannyuma. Njagala kubaako bwempunzika, naye kambeeko samale gye tukola bwe tunaaba tutunuulira end times. Tulina ebintu ebikulu bye tujja okulwaninga nabyo, bye tujja okutunuulira nga bayibuli bw'ejja ebyahirayitinga. Number 1, tujja kutulina kye tuyita tribulation. The tribulation that the Bible talks about. Tribulation. What is tribulation? Tribulation is a time of disaster and judgment. Ekiseera ekyakatyabaga. We need to know. The church must be aware. We are in the last days. Last days si za nkya. We are in them. Actually, ennaku ez'oluvannyuma zaatandika. Kasita omwoyo yajja ku nsi. Kubanga eri mu Yoweri 2:28 agamba nti mu nnaku ez'oluvannyuma ndiyiwa omwoyo wange ku abo bonna abalina omubiri. Kasita omwoyo yajja ku lunaku lwa Pentecost, it inaugurated, it started the last days. Yensonga lwaki bannabbi ba Petero, ba Yokaana, ba Pawulo boogera bagamba we are in the last days. We are in the last hours. So tujja kuba tutunuulira kye tuyita tribulation. Finding time ojja kukisomako ku Bikulu essula ya 7 olunyiri lwa 14. Revelation chapter 7 verse 14. Oba ojja kusoma Yokaana 16 olwa 33. It talks about tribulation. Tribulation. Ennaku ez'oluvannyuma. Ekigambo ekyakya tujja okutunuulira nga tutunuulira ebiro bino eby'oluvannyuma. Tujja kutunuulira ekintu kye bayita Antichrist. Yeah, I hear there is a saying that we don't need to know about the Antichrist. But don't forget that the prophet, bino tetusoma byandagaano nkadde. You see, the word is funny. And the teachers of the word at times they are funny. Bino ebigambo, things to do like Antichrist, they are well stipulated. Mu New Testament, bwe tugamba New Testament ye yaffe. They are well stipulated mu letters of the apostles. Bwe tugamba nti endagaano empya ye yaffe. Actually, nga tukkiriza ntugambye enkadde yaggwako yali ya Musa, yali y'amateeka tugisudde eri. Kati ffe tuli baakisa. Tuli baakisa. Nange bwetyo bwe nzikiriza ndi waakisa, ndi mu kisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. Ekyogerebwako mu Yokaana 1:17 nti amateeka gaweebwa Musa, naye ekisa n'amazima byaweebwa Kristo. Nange bwentyo bwe nzikiriza nti ndi ku generation eyo eyaweebwa ekisa n'amazima. Era generation eyo eri continued. Yesu bwe yamala bwe yagenda n'agamba agenda okontinuwinga omulimu guno gwe ntandise, bamuyita omubeezi omwoyo omutukuvu, ngenda kusaba kitange agenda mubaweereza, agenda mutuma gye gye muli. Era eri mu 14 Yokaana kyavudde ayogera ng'agamba nti emitima gyammwe tegibeeraliikiriza, muleme kweraliikirira olw'okuba ngambye nti mbalekawo nti ngenda, kubanga kiŋŋwanira okugenda, kubanga bwe sigenda omubeezi tajja kujja. N'olwekyo kangende omubeezi ajje. Ye dispensation gye tulimu, the grace and the truth are being handled and we are nurtured into it by the Spirit of God. Omwoyo waali. So when the apostles, first letter of John, Yokaana ekisooka 2:18 atandika nga atulabula kuba Antichrist. Kati manyi waliwo section of people they bote bagala kuwulira ku bya Antichrist. Atwogere ku Yesu yekka. Naye wuno Yokaana. Do you know John? Ono Yokaana gwe twogerako is John the Revelator. Omuwandiisi w'ekitabo ky'okubikkulirwa. Twogera ku Yokaana yabeeranga mu kifuba kya Mukama waffe Yesu. Yatugamba nti abange, be warned. Be warned of Antichrists.
So therefore, toyinza kumbuniza. Wama it is 1 John chapter 2 verse 18. Yokana ekisooka 2:18. Toyinza kuŋŋaana kulabula kanisa, kulabula baaluganda kubikwatagana ku Antichrist. Or else, nyiriri muwandiise endala. John gyengambye, John yali eyogera nti emitima gyammwe tegyeraliikirira kubanga ŋŋendera Kitange okubateekerateekera ebifo, nja kubaweereza omubeezi, Omwoyo Omutukuvu wandijja gye muli. Eyo Yokaana enjiri, Yokaana 14 okuva ku lusooka. Eno eyogera ku tribulation, eyogera ku nnaku ez'oluvannyuma, eyogera ku Antichrist. Ye Yokaana ebbaluwa, the first letter of John, John 1, that's where we want 1 John chapter 2 verse 18. Boogera ku Antichrist, ku balabe ba Kristo. Omulabe wa Kristo ye mulabe w'ekkanisa. Buli akyawa Kristo akyawa ekkanisa. Oyo abo be batulabula, abo be tulina okwegendereza. Teebereza nga Yokaana yali abalaba mu nnaku ze. Kati olwo tugambe ttaffe tutuuse mu ggulu tubeere nga tekikyetaagisa kubeera nga tumanya ku mulabe wa Kristo. I know several talks have come out. Several talks have come out. Abamu balindirira nsolo, abalala balindirira Yesu. It's okay, but John is telling us. These are things that he says, mark this. Bannaye bino mbitunuulire. Bannaye bino mbyetegereze. Mark them. Mark them. Mark them. Church, let us not go into a perversion in whatsoever form. So, tujja kwogera ku Antichrist. We will also look at the second coming of Christ. The second coming of Christ. Bino byonna byetoolodde bintu ebisangibwa mu nnaku ez'oluvannyuma. The second coming of Christ. Tujja gitunuulira okuva mu Matayo essuula eya 24 olugero lwa 27. Matthew chapter 24 verse 27. The second coming of Christ. Ekyo kulindirirwa kwa kanisa. So, as we talk about the second coming of Christ, we will talk about the rapture. We'll talk about the rapture. We will talk about the millennium reign. These are all aspects. Bino byonna bintu ekkanisa byerina okubeera well grounded in. Ngemanyi. So, we'll talk about the millennium, which is explained in the book of Revelation chapter 20 verses 1 to 6. The millennium reign. Bible egyogerako. We will talk about the new heavens and the new earth. Eggulu eppya n'ensi empya. Byonna tujja biwa. We will define each. Then we will talk about the other things, for example, the 7 seals, the 7 trumpets, the 7 bowls or veils, a series of catastrophe, a series of catastrophic appearances and happenings that are going to take place during the tribulation. So, friends, let me tell you this. Yes, I also believe in one of the theories that says the church will not be here during the tribulation. But the church, Bible egamba, nti amagezi amangi galina okutegeezebwa eri ab'amasaza okuyita mu kanisa. So, as we are recording these things, as we are recording these truths, we will be gone. We will not be here. We will be raptured. But those guys will read in there. They will read in there, in our archives nga tetukyaliwo. And as we are talking today, we save the listeners, who is the church. But we pass a warning. And actually, it brings judgment eri abo abatajja kubeera kitundutundu ku kanisa. Lwaki? Kubanga ebiro by'okubeerawo kw'ekkanisa ejja kuba eyogedde, ejja kubeera gudde. Nga ba Peetero bwe baalagula ng'olwaleero bye tusoma. Ba Isaaya
bye balagula ba Petero ye basoma, ba Petero bye balagula bye tusoma. Olwaleero ekkanisa byeragula byeyogera omulembe ogulijja ng'ekkanisa evuddewo, certainly they will look into those archives. They will look into those archives. So bwe tunaba tutunuulira end times zino, si ffe tusoose zisomako, abantu ba developing a lot of studies around them, the end times. Zirenjingira bazivasingira ku bintu bisatu ennaku ez'oluvannyuma, zivasingira ku bintu bisatu. Number one, the millennium reign. All the studies zirwaningira ku bintu ebyo: millennium reign, 2, tribulation, 3, rapture. So ebintu ebyo bisatu kyovuddala abatujja kusanga post millennium, pre-millennium, tujja zisanga bwe zityo, oba ojja kusanga pre-tribulation. They'll say there are people who believe in pre-tribulation rapture, post-tribulation rapture. So we will meet them. Tujja genda tubisinkana kimu ku kimu. So the varying factors are millennium, tribulation, and the rapture. Which becomes very key. Ebyo bintu bikulu nnyo. So tujja kubanga tunulira there are 4 views so far eziriwo ku end time. Majorly 4 eziriwo ku end time. Eziri major, eziri key, eziri written down, eziri mu archives ezogera ku end time. So we will talk about all of them, and then we will pay emphasis on that which the church must pay attention to. Ebimu twogera byakulabula, ngera nabbi buli nabbi bwalagula, waliwo lwalagula ng'alagula baba bamuwulira, waliwo lwalagula nga byalagula byakulabula mulembe gunaddako. So views of interpreting the prophecies in the end times za mirundi ena nazo tujja zitunuulira. We will look at them. So Mukama bampera omukisa. I think we will begin from there. The other time we will come to look at those 4 views, and we will see. We will look at them one by one. Tulave. You will belong. You will choose. But anyway, nebo choosing and nebo choosing. Era ojja kumaliriza nti when you get to know, ojja kulaba nti there is somewhere you land, wabeerako okola ki, woogwa. Therefore Bible egambye mumanye amazima gabafuule ab'eddembe. Nnaku ze tulimu eowo. Those are some of the characteristics ez'omulembe gwe tulimu, ez'ennaku ze tulimu. Bwe tuwulira nga amayengo mangi, bwe tuwulira nga obuzito bungi, bwe tuwulira nga spirituality eri hard to be achieved, then look into the characteristics. Bakuleyingidde ebintu ebirimu, amayengo agali mu mulembe gwe tudiringa nagwo, omulembe gwe tulwanagana nagwo. So bwe bukya ku makya n'owulira nga agasaba togalina, towulira teeka kubeera ng'alabye ekyekivve, wabula manya bumanya nti kati bw'owulira togalina, ate lw'olina okusaba ennyo, lw'olina okusala amagezi, kubanga omanyi ky'owaguzaamu. Waliwo abaaliwoko mu mulembe ng'ebyo tebiriiwo, naye amayengo agaffe malala galimu a lot of rebellion, galimu a lot of resistance, galimu a lot of forces. Nga bwe twogera nga twogera ebyobutuukirivu, nga tulangira ebyobutuukirivu, even the wicked nabo bayimiridde mu wickedness yaabwe okulangirira wickedness. Look at these platforms we use. They are the same platforms, the Facebook, the YouTube, and so on. They are the same platforms eziriko ebyobutukuvu ebitukuza omwoyo go, ate era ze ziriko ebiddugaza omwoyo. If I may put it that way, ze ziriko ebiddugaza omwoyo. So there are forces that are raging. We are in the final battle. We are in the final quest. I'll put it like the servant of the Lord placed it, Rick Joyner. He said, it is a final quest.
It is a final battle. We are in a battle. Until we will realize that we are in the battle. But you wonder, kanisa, ennaku zetulimu, batubulira byakuseye ate kati battle. Olutalo lw'omwoyo. Pane ogenda n'owulira ebintu ku mukutu n'otya n'okutya. Kati olutalo lw'omwoyo lwaki? Nga tulwana naki? Sitaani ali kunjegera ali wammwe eyo. Mwamukolera museum. Olutalo lw'omwoyo kati oba olwanagana naki? That is wastage of time. Wewe bannaye Mukama banjagalire, Mukama bawe nnyo nnyini ddala omukisa. As we run through the end of the month, mwezi ogw'omunaana guno gwo gukoze gutya? Gwo gutusiibudde in the few days it will be gone. Tujja kuba tuyingirira omwezi ogw'omwenda. Naye sabye Katonda ayongere ekisa tubijjemu obugayaavu, tumanye tulina a force we are fighting with. Olumu binyuma bwe biba bikyali bweru ne walula ebiwaguza n'owulya nawe bikutuuseeko ng'obujeemu butandise okulya, ng'agasoma bayibuli tokyagalina, ng'agasaba tokyagalina, ng'agakola ebyobwakatonda tokyagalina, agawa ekimu ekikumi tokyagalina, agawa ebiweebwayo tokyagalina, nga tokyasobola kukola, ng'owulira amaanyi gagenda gakendeera. Kitegeeza force eri egenda okulya. Kyovu tolaba omuwandiisi yatugambye have nothing to do with research. Bino mubitunuulire mubitegereze, have nothing to do with them. Actually bwe muba munoonya 666, you will permit me say this, nti wetusomye mu Timoseewo wetusomye ekyokubiri 3 olunyiri okuva ku lusooka paka ku lunyiri olw'omukaaga, tusangawo I can rightly put it, tusangawo 666 ey'omwoyo, spiritual 666. Lwaki? Gino emize gye batuwadde giri emize 18. Just group them into a group of 66. It will be 666, giving here 666. So kati eno 666 ey'omwoyo ey'emize eri much more dangerous than the 666 ey'akabonero ak'omukyenyi, ey'akabonero ku mukono. Eyo eri much more dangerous kubanga eyo ey'okukyenyi bateeka ku mubiri, okugenda okuvunda. Ey'oku mukono bateeka ku mubiri. Mutidde okubagema okusinga, naye ne tutatya kintu kino ekyemize: obujeemu, obutayagala, okuwaayiriza, obulimba. Emize egyo ng'omuntu gimuwaguzizaamu, gimuyingidde, gimusensedde, gimukutte. Naye ng'ate akulaga mukalativu nnyo mu kwekuuma 666 gye bajja okuteeka ennamba y'ensolo ku kyenyi, ennamba y'ensolo ku mukono. Bannaayi bino batukuba empiso oba ze ziri mu 666 wololo. Yes, as much as we are watchful about them, sikugambye nti genda bakugeme gwe batannagema. Sinza alagira be balina okugema ne batalina gema. Sikola mu Minister of Health. N'olwekyo sinza spokesman waabwe. Tebannansasula kuduumira bakugema na batali bakugema. Therefore, it's not my responsibility. But all what I'm trying to say, nti tufeeyo ku bintu ebiri emitima gyaffe okusinga bwe tufaayo ku bintu bye tulowooza ebiri outside. Yesu yayogera bulungi n'agamba ekiyingira mu muntu si kye kimwonoona, naye ekifulumwa mu muntu kye kimwonoona. Ffe tweraliikiridde nti oba ekyo ekiri banaatuyingizaamu microchip, banaatuyingizaamu kino etubyeraliikirira nnyo, naye atugamba si ekyo si kyekyonoona, ekyonoona kye kiri ekiva munda. True defilement of a human being, a human spirit, a human soul, eva munda y'omutima gw'omuntu. Ebirowoozo ebibi, obukyayi, ojja kubiraba biri mu Marko essula ya 7:21. Yesu abimenya ebidifayiringa, ebiyinza okulemesa omuntu okuyingira obwakabaka bwa Katonda. Naye ate ebyo munnaye tetubifaako, ne tufaayo ku bino ebyaki ebyebweru. Mukama banjagalire. God bless you. We love you so much.
we meet tomorrow morning nga tuli ku budde bwaffe obw'okusaba. Kama bakole bulungi, tujja genda tumenya kimu ku kimu. Bwe munaaba n'ebibuuzo, feel free okuyita mu WhatsApp namba eyo eya 0706480558. Mwabali ebweru oteekako ka +25670648058 n'osobola okubuuza ekibuuzo kyo ne tutambula. Katonda ajja tuyisaawo. Katonda ali aweya nti nze naawe ffe tuli mu last days. Katonda ali aweya ffe tuli mu nnaku ng'abantu ng'abasiyazi bafuuse battutumu. Ffe tuli mu nnaku. Katonda ali very aweya nti nze naawe ffe be yadesigninga okuzibeeramu ali very sure tetujja ziyitamu, tujja ziwangula. Katonda ali n'obukakafu teyeeraliikiriddeko wadde olunaku n'olumu tetujja kulemererwa. Wa Katonda akimanyi tujja kuyitawo. So Mukama abankolere bulungi, abanjagalire. We meet tomorrow. Amen.